yakulira Born Again Faith wano mu ggwanga Dr. Joseph Sserwadda akubiriza abaweereza ko n'abakulembeze masinzizo ag'enjawulo mu bitundu eby'ebuvuma naddala ebizinga okulaba nga abongera okwenyigira mu kukola emirimu egivaamu ensimbi okusinga ng'okutunuulira ekkanisa yokka. Kyokkoona era abakubiriza okulaba nga basigala ku musingi gwa Katonda amu ne Bible obutagattamu bintu byabwe ekiyinza n'okuviirako abantu abalala obuteetaba mu nteekateeka zaabwe ez'okusinza. Ono okwogera bino asinzidde emizinga eby'ebuvuma bw'abadde ng'atuuza omulabirizi omujja mu bitundu ebyo Tibakuno Nabasa. Musasi waffe abirondodde bino byatujjiddeyo. Akulira enzikiriza abalokole mu ggwanga Presiding Apostle Dr. Joseph Sserwadda yatindise olugendo n'ayolekera ku bizinga by'ebuvuma okwawula Bishop agenda okulembera disitulikiti eyo. Ono yamutaddeko amafuta bw'ati n'amussaako n'emikono era n'amunaaza n'ebigere ng'akabonero akalaga nti ono yawuliddwa okulembera disitulikiti eyo. Ntadde amafuta ku musajja ono Tibakuno ku mutwe gwe. Oluvannyuma Presiding Apostle Dr. Joseph Sserwadda bano yabasabye okubuulira ebituufu bakomye okubuzaabuza abantu. Kino ky'okubuulira njiri kuyigiriza abantu bituufu, temusomesa bikyamu, temunyigiriza abantu, temuswaza ekkanisa ya Kristo. Ffe tetuli bayaaye, tetuli dduuni nkyamu, tetuli abo abatuntuza abantu, tebalese lulya kumi Katonda akulondoola. Setaani ajja kugoberera mu nnyumba yo nedda, toyinza kubanga yaleka kapesitaani n'akulondoola abantu mbatiisatiisa, abantu mbaleke balokoke nga balokokera mu ssanyu. Omutuma wa Kristo Presiding Apostle Dr. Joseph Sserwadda era bano yabasabye okwenyigira mirimu egy'enjawulo baleme okulowooza nti banaagagawalira mu kkanisa. Lekera okwagakanga abantu mugende muvube, mugende mulime ebinazi n'ebirimu bwe ebirala, mugaggawalire ku nsonga ndala, temugaggawalira ku kyaki. Katonda mu kyaki teyabawa, Katonda ku kyaki teyabawa bizinesi. Mu kyaki yabawa buvunaanyizibwa kubanga ekkanisa ye agisaasira. Abakyala b'abasumba bano nabo yabakuutidde nti babeere ekyokulabirako eri abakyala abalala lw'ensonga nti bulijjo omusumba abeera n'omukyala ng'ate naye wabuvunaanyizibwa. Namwe abakyala muli buno nga muli basumba bennyini, kati mukolagane n'abakazi bano mu bizinga bino 52 mukolemu revival nga y'abakazi musikire. Era sitteeka ti mukazi wabeere musumba nga naawuuli, sitteeka okuggyako nga naye okuyitibwa akufunye, kuba Katonda ayita abasajja ate n'ayita n'abakazi. Abakulembeze ab'enjawulo mu kitundu ekyo nabo beetabye ku mukolo guno era ne bategeeza nti baakujjayo n'ag'omu buto okulaba nga buvuma ono atudde ku bizinga 52 akulaakulanira awamu. Bright Edward Baguma, Dream TV wane Buvuma.